Okusisinkana okukkaanya ku ngeri okujulira gye kunaatambulamu mu misango egiwerera ddala 81 egy'ebyokulonda egyatwalibwa mu kkooti eno nga waliwo abajulira nga bawakanya ensala ya kkooti eyasooka kutandika olunaku olwaleero mu kkooti ejulirwamu mu kibuga kya Uganda ekikulu Kampala. Nsisinkana eno ey'okukkaanya ku nsonga z'okujulira kuno ebeeramu bannamateeka ab'enjuyi zonna eziri mu musango guno wamu n'abakulu aba kkooti ng'era kkooti ejulirwamu eba etuula nabo wakati mu kusalawo engeri emisango gino gye ginaatambulamu nga batandise okujiwulira. Omuwandiisi wa kkooti ejulirwamu Susan Kanyange yagenda okulemberamu abalala baligestro aba kkooti eno nga bawerera ddala bana nga abalala ye Dr. Alex Mushabe Karocho, Lilian Buchana n'enwe tunomuhwezi okulaba nga ddala batambulira ddala bulungi mu ebyo ebikulembera okuwulira okujulira kuno. Registrar Susan Kanyange agambye nti enteekateeka yaabwe kwe kulaba nga bino ebikulembera okujulira ku kukkaanya ku ngeri okujulira gye kunaatambulamu nga bimalirizibwa mu nnaku ezitasukka 21 okulaba ng'okujulira kutandika okuwulirwa mu butongole. Waliwo okusaba okulala kwa mirundi 29 ng'abalamuzi nako kuno bagenda kuwulira kwegatte ku kujulira okutongole okw'emisango gino egyekuusa ku by'okulonda ku ngeri gye gwatambulamu mu kkooti. Mkujulira kuno mwemuli n'okwo kwa munna mateeka era munna FDC Julius Galisonga Kipande ng'ono awakanya ensala y'omulamuzi wa kkooti enkulu eyagoba okujulira kwe mu by'okulonda nga awakanya obuwanguzi obwa Abdu Katuntu ng'ono yamuwawaabiranga amulanga okwenyigira mivuyo gy'ebyokulonda ye Galisonga kyalumiriza nti kyakyusa nnyo ebyo ebituufu ebyandivudde mu kulonda ku kifo ky'omubaka wa Paalamenti owa Bugweri. Okutuula kuno era kulimu n'omusango omulala ogw'omubaka wa Paalamenti omukyalo wa disitulikiti y'Emityana Joyce Baagala Ntwatwa ng'ono awakanya ensala ya kkooti eyasooka eyalagira nti aggyibwe mu Paalamenti mu musango ogwamuwabirwa Naule Judith Nabakooba minisita gwe yavuganya naye mu kulonda okwayita nga minisita Nabakooba yaloopa ng'agamba nti Joyce Baagala yeenyigira mu kubba obululu n'emivuyo emirala egy'ebyokulonda nti ne gimutuusa okuwangula. Wabula Joyce Baagala Ntwatwa awakanya ne ssekuwakanya ensala ya kkooti enkulu ng'agamba nti mu bingi kkooti eyo enkulu bye yalemererwa okukola bwe yali nga etunuulira omusango gwe n'okuwa ensala mwe muli n'okukkiriza munnamateeka atalina bbaluwa ntongole eziddwa obuggya emukkiriza okukola obwa puliida kyokka ne bakkiriza ebirayiro bye yakuba ng'ate ekyo kimenya mateeka. Abatuuze mu kabuga k'ekawoko mu ggombola y'e Butenga mu disitulikiti y'e Bukomansimbi bavudde mu mbeera ne baanika abateeberezebwa okubeera ababbi mu kitundu era basabye poliisi bonna ebayoole bagende bakunyizibwe. Obubbi naddala obwa kkondo obulimu okumenya enju bufuuse baana baliwo mu kitundu ekyo nga kyawaliriza ab'ebyokwerinda okuyita olukiiko basalire wamu amagezi n'abatuuze. Mu lukiiko olwabadde ku kisaawe e Kawoko nga lukubirizibwa nnyini ntebe wa tawuni y'e Kawoko Mbuga Muhammad nga lwetabiddwamu abakulu ku poliisi ey'e Butenga bannyini ntebe ba LC eziriraanye Kawoko wamu n'abatuuze abakulu basabye abatuuze bawandiika amannya agaba basuubirwa okumenya enju. Wabula olukiiko lwazzeemu okusika omuguwa okw'amaanyi obupapula okwawandiikiddwa abateeberezebwa okumenya enju abakulu bwe basazeewo bagende nabwo nti babusunsulenga tebusomeddwa mu lwatu ekyatabudde abatuuze nga bagamba nti busomebwe abawandiikiddwa bamanyibwe. Gyebyaggweeredde ng'amannya g'abavubuka basatu nga bonna nzaalwa za mu kitundu nga gasomeddwa era abatuuze basabye poliisi nti abantu abo ebayigge batwale ebabuuze akana n'akataano kubanga era baludde nga beemulugunyizibwako. Kino nno kijjidde mu kiseera ng'amaduuka Kinyana Mpindi ne poliisi y'e Butenga nga gamenyebwa entakera nga n'abaakasembayo okumenyebwa beebedduuka ery'ebyamasannyalaze erya Alpha Mubzi Media Center e Butenga ng'era bano abaalimenye baakuliise n'ebintu byonna. Ekereziya Katolika n'ennyamivu olw'abamu ku bantu abeeyita ab'enjawulo ennyo ne batuuka n'okusalawo okujjangawo obulamu bwa bannaabwe nga bwe baagala n'okukola ebivve ebirala. Reverend Father Dr. Pius Male Ssentumbwe Kyansala w'essaza ekkulu erya Kampala yasinzidde mu lutikko e Lubaga n'agamba nti waliwo abantu abeesukkulumya ne bayisa bannaabwe ng'ebyonziira nga tewali yadde abakuba ku mukono. Tunywere tujja kubeera n'ebizibu n'emitawaana n'ebitubonyaabonya naye tunywere tetugoba kakola ki kaliibwa
Yesu nagamba nabalala gatabo zibasanze abatusobola kumanya nti ensene eyita mu nsi abeeyagali na byensene yonna abeerowoozaako nti balinga bakatonda awo bo bajja kuba bakyenebwa bukyenyebwa bajja kuba tebeeyagala bajja kuba essuubi tebalinina agambye n'okugamba nti abo ababajjajjatta be batyo bakola ne bajjajjammwe. Reverend Father Dr. Pius Malee Ssentumbwe akuutidde abantu ba Katonda beekeberenga mu mitima bejjemu obukyayi enkwe enge n'ebirala. Baali batta n'abantu. Bamuyinza okulaba omuntu n'olabaye nga tafaayo. Ennaku zino waliwo ebirabika ennaku zino ne weewuunya. Ng'olaba oli bamukubye omugongo guweddewo ng'abantu batunula. Ng'olaba oli aliko ekiwundu nti bantu banne bakimutuusizzaako bamukubidde ki? Ate omulala n'ayimira tujja kuba n'abalala. Olabye bannange oyo yakuzibwa. Ogwo mutima mutuufu. Katonda waffe kyatwagaza ekyo tusabe nno Mukama Katonda waffe nga bwe twesabira tutereeze embeera yaffe ne Katonda atuddukirire ebisibi ebiteekeddwa okukolebwa n'okwogera. Amawulire okuva ebweru w'eggwanga nga gakutuusibwako Heritage Family Center ku Heritage Plaza Nansana abateekateeka abagenda okuyingira obufumbo. Essimu noti 0709693337. Obunkenke wakati wa Russia ne Ukraine bweyongera buli dakiika eyita nga Russia eyongera okukulumulula wamu n'okukuumira amagye gaayo ku nsalo ne Ukraine wakati mu byogera ng'era byongera okuyitingana nti akadde konna Russia yanditabaala ensi eyo. Minisita wa Ukraine ow'ensonga ez'ebweru Dmytro Kuleba mweraliikirivu nti Russia ekyagaanye okunnyonnyola ekigendererwa kyayo mu kutuuma amagye gaayo ku nsalo kyokka nga kaakano abajaasi beyakasa ku nsalo basukka mu mitwalo kumi. Bwetyo Ukraine ekulemberwa President Volodymyr Zelensky eyagala wabeewo ensinkano wakati waayo ne Russia ekulemberwa President Vladimir Putin n'ensi endala ezikwatibwako ennyo ensonga zino mu ssaawa 48 zokka. Yo America egenda mu maaso n'okugyayo abantu baayo bonna abali mu Ukraine era kitegeerekese nti mu ssaawa 48 zokka bonna abantu baayo abaliyo egenda kubanga ebamaze Ukraine nga yo America eyongera okulabula nti Russia ereme kubuzaabuza nsi akadde konna okuva kati egenda kutabala Ukraine kyokka neyongera okugira bulantini kino bwene ekikola ejja kuba yeekuulidde akabazi ku kugulu America naye ejja kuluma. Agavuda mkunoonyereza wano kuchaba safama gaganu. Okunoonyereza okwakolebwa gye buvuddeko kwalaga nti America yeekyali ensi esinga mu ssengendo sensi okuba n'abagagga babifeekera abangi nga babalina ensimbi mu buwumbi bwa ddoola eweza 1,420. China yaakubiri abagagga ababalira ssente mu buwumbi bwa ddoola eweza 6,000. Russia yaakusatu ababalira ssente mu buwumbi bwa ddoola naye 6,000 so nga Bugirimaani yaakuna ababalira ssente mu buwumbi bwa ddoola 5,570. Buhindi yakutano banagaga babalira sente mbumbi bwa dola elina 52. Bungereza ya mukaga Butuluki ya 7 ate Canada ya 8 mukunonyereza kuno kwanuddwa ku mukutu ogwaneki bannaffe. Amawulire agessaawo eno bwegatyo bwegagenze